Okay. Number one. Inze nye nkugamenti ngenda kubala okusinziira ku myaka gyange. Okay. Polisi zombi. Then olyoka ofuna enjawulo otegeere oba ogenda ogikozesa nga tukoze eki? Nga tugitegedde bulungi. Tegeerekeka. Kooti. Okay. Njagala kulaga polisi zombi singa nina emitwalo asatu ku myaka gyange. What is the difference? Njagala wano weetegerezeewo nnyo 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 nnyo. Ojja okusobola otegeera kye nkulaga. Mweno eya kampani eno bangamba nti olw'okuba oli mulenzi oba mwami ali mu wakati w'emyaka 35 n'39 ogenda ng'atonywa sigala ogenda sasula $34 buli mwezi okufuna emitwalo asatu. Okay, naye bw'oba onywa sigala ojja kusasula 78 naye kakati nze engeri gye sinywa ndi ku 34. Wonderful. Bwe ngenda ku 34, what happens? Njagala tutunule wano. Waliwo obugambo obutono. Bugamba butya? Your rate changes when you enter the next age band. Boom. Kino oyinza okubanga bw'obanga wagifunako tokisomanga nako. Ate nga baakikuteera na mu bold letter. Your rate changes when you enter the next age band. Kitegeeza ki? Kati nkomyewo wano. Kitegeeza nti businga ngenda sasula ddoola 34 buli mwezi. Okay? Naye bwe nnaayingira omwaka ogwana nga nva ku 34 nga nzira kumeka? Nga nzira ku 49. Kubanga bagambye your rate changes when you enter the next age band. Kitegeeza bwe natuusa emyaka 39 bwe nyingiraana kaunti yange ejja tutuuka nsasula 49 buli mwezi. Bwe naaba sifudde ne nyingira 45 nja kukyusa nsasule $71 buli mwezi. Bwe naaba sifudde n'empeza 5 nja kukyusa nsasule 10,000 buli mwezi. Tekantaana n'empeza 5 mu 5 nja kukyusa nsasule 16,000 buli mwezi. Bwe mpeza 6 mpaka ku 64 ngenda kusasula 2,057 buli mwezi. Kasita kantaana ne ntuuka mu 6,5 wakati awo paka 6,9 ngenda sasula 8,600 buli mwezi. Bwe mpeza 7 mpaka ku 7,4 ngenda kusasula 7,560 buli mwezi. Kasita kantaana ne mpeza 7,500 mpaka ku 7,900 ngenda sasula 12,250 buli mwezi. Kati obuzibu webujira neŋŋaana okufa bwenti ku myaka 79. Kasita ŋŋaana okufa ku myaka 79, what will happen? Boom. Kano oyinza okuba nga nako tokasomangako. Coverage ends at age 80. Kitegeeza nti yadde ssente ezo zizze zambuka. Okay?
nti ku 7 mu 5 paka 7 mu 9 yadde mbadde nsasula 12,000 buli mwezi, bwe mba ŋŋaanya okufa, still coverage will do what? Relapse. Will end at age 80. Oganda okufa. Kati njagala tubalemu ssente mmeka ze tuba tusasudde at that point. Because kino ekintu w'otakitegeera, that is how we make a lot of mistakes, olw'obutasoma buntu obwo obutono. Okay? Njagala okwate kalikyuleeto mbaliremu. Kuva ku 3 mu 5 paka 3 mu 9 egyo emyaka 5 nga nsasula ddoola. Nga nsasula ddoola 3 mu 4 buli mwezi. So 34 times 12 times 5. Mba nsasudde mmeka awo? Nammande oli mukumbalirako oba? Times five. Audience weri okunziramu. 2040. Okay, 2040. Then netugenda ku myaka 5 ejiddako. 49 times 12 times 5. 2940. And you get a meta and a jidako. 71 times 12 times 5. Four thousand two sixty. And you get a meta and a jidako. 111 times 12 times 5. 666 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
And to get a meta and a jidako, 169 times 12 times 5. 10, 140. And to get a meta and a jidako, kwanga sisubira kufa pake yu. Ntugenze mweta anejidako 257 times 12 times 5. 15, 420. Ntugenda mweta anejidako. Iye namande, 15, 420. Yeah. It's correct. Gumo chitundu. Yeah. 15, 420. Mga sasura bibiri mwata. Oh, okay. Okay. Aha, tugenze mweta anejidako. 446 times 12 times 5. 26, 7, 6. Tugenze mweta anejidako. 752 times 12 times 5. 45, 120. Tugenze mweta anejidako. 12, 5, 2 times 12 times 5. 7, 5, 120. Okay. Ndawi kanga anafa before 8. Aha. Aha. Now. Yejangi ya fawaji kumemuenda. Tuwako la karaga aneni no mu okoraji. Omusinga. Now. Kakati njagala tugate mpeze za chinana. Insurance. Triple. My, gundi company ye ngambie. Toda mukoraji. Usasura. Na insurance ye wedeko. Kubanga uganyo okoraji. Okufa. Kati njagala tugate sende mekaze mbansa sude. So, ofunye 75120 plus, plus 45120 plus 26760 plus 15420
plus 10140 plus 6660, triple 60 plus 4260 plus 2940 plus 2040 equals 188,460. 188,460. Emitwalo kumi na mnana mu kanana mu bina mu nkaga zemba nsasudde by the time wendi 80. Singa mpeza 80 sibanja ya dechi. Okay. Lwachi kuwango oli ya gamba. Ya amwami kakande nze polise yange eri very cheap. Eri very cheap. Okay. Ya gamba polise yange nze eri very cheap mwami kakande no Rachel trip company yange pampereza chi ebaluwa omanyi ndi member. Wonderful. Omaliriza ngo sasude mtwalo 18 mukanana mubina munkaga. Owezeze miaka 8 uganye okufa. Toina ya dechi. Okay? Kakati tugende muyange. Jeni nakati. Same coverage. Different type. Okay? Eno. Mululimi olu insurance bajiita 5-year term renewable. 5-year renewable term life. Chitegeza nti ye renewinga buli miaka 5 ne yeyongeza. Olw'okuba kika kya term life kasita kituuka ku miaka 8 nga ng'okyaganya okufa nga kikola ki? Na kikomawo. Okay? Kakati tugende kweri kuyange. Nze ngaje nina. First of all, on the outlook, jukira kweri kweno bangambye kusasura meka mukusoka. Asatu munya, right? Buli mwezi. Era echo chensinga okola ki? Okutunulira. Tunulira zinasa tumwenye nanganti. Zizamweze mugendo kumpa. Eri expensive zinja. Hala sasura asa tumwenye. Mkutani kachuche ntunulide. Kati atena insanga Priscilla. Nga tulimiaka jejimu. Na ye yeba mugambi asasure dola meka. Linda kwa maroji jai wanonsoju wandika mogu lonji. Tulimiaka jejimu. Fembi tulibami. Ha? Nze nafunye ye yange ya company yeyo ate ye aze asanze mama njera amwade chi amwade eno je bayita index universal life. Index universal life yeyo eri chi eri very expensive banange edola meka bibiri mwa asatu okufuna meka. Okufuna emitwala asatu bagayi sasura dola viri mwa asatu. Abana Uganda zichibava bantama. Mukuwade sente ezo sente nyingi nyo. Nze sasura dola asatu mumeka? Nya. Asatu munya mutripa. Sorry. Mumu company. Okay? Number one. Oh no. Wetu enkanya tugambe eri yange eno ya mobiru. Fenaturi miaka jechi. Jejimu fena tulibami. Mbirwa ineno. Echisokera dala mubiru. Walwalira. Wona. Terminali. Bagena muwe mituwala asatu. Nze wendu alira terminali. Bampa meka. Mkama nakulachi. Nayamba. Mubiru walwalira ina IUL. Bagena muwa. Bagena muwa. Emi bwa singaru ala critically cancer stroke bichi bagena muwa pake mitwala abiri mwe biri
nze eri ewange gye nsasula 34 singa ndwala terminary cancer stroke minchi bampa meka mukama nakola ki nayamba nayamba mubiru singa alwala mweno long term nga takyasobola performing 2 out of 6 activities of daily living nga yeetaagako omuntu amulabirira afuuse ekipakasi bagenda muwa 2% y'emitwalo 3 gye dola meka kakaaga kaki kakaaga kakaaga ok inze aina eri eya aina eri bagenda ku bwe ndwala chronicale bagenda kumpa meka mukama naakola ki mukama naayamba ok ekyo kyekisookera ddala now mubiru asasula 2 mu 3 nze nsasula 3 mu meka 4 wabula mubiru nze wange nga bwe tugenze tukiraba nti zigenda zeeyongeza okusinziira kawakatirwa kali ke baateeka wansi kootasomanga mubiru akawakatirwa kaayina wansi kagamba ki non guaranteed projections shown are hypothetical and may not apply to actual policy non guaranteed rates and values are not guaranteed why kumanga tetumanya katale kanakola katya wabula zino sente ziteekeddwa mu katale kye bava bagamba nti wano tugenda kulaga ku 7% kubanga katale kasobola okwambuka up to 13% ate oba kasobola okubeera wansi up to 0.75% kati olwokuba tetumanyi kyetuva tukulaze wakati 7% ok now mwami mubiru gwe bagambye okusasula $200,000 omwaka asasula 2,700 wabula enjawulo ye nti mu mwaka ogusooka bw'asasula 2,700 kashivaliwe ayina 1,800 mu myaka 5 asasudde 1,300 kashivaliwe ayina mu 1,000 bamukkiriza okugyayo 1,500 ok nze mu myaka 5 ye akasasula 1,300 nze nsasudde 2,000 wabula ye mu cash value ayinawo mu 1,000 nze sirina bya cash value mu myaka 10 nze nsasudde 2,700 ye asasudde 2,900 mu myaka 5 egiddako nze mu cash value kati ye mu cash value ayinamu 2,300 bamukkiriza okugyayo paka 2,100 nze bya cash value sibiriiko mu myaka egiddako paka we tuweza emyaka 65 oba 67 fembi ok we tuweza fembi emyaka 67 nze mba nsasudde tota 8,800 nga ndi 67 ne mubiru ali 67 ok nze mba nsasudde mubiru ye ono mpozi mubiru aba asasudde 8,800 mu akawunti ye wabula ng'ayina cash value ya 16,700 nga bamukkiriza baba ayagalayo ku ssente bamukkiriza okugyayo paka 16,700 ok bw'afiira awo famire ye bagiwa 46,700 kati tugende ku myaka 8 emyaka 8 si gye gino mubiru yakoma kusasula ng'ali 67 jukira yasasula 8,800 ku tayimu eyo mwami mbiru akawunti ye erimu 3 bamukkiriza okugyayo bw'aba ayagalayo ku ssente bamukkiriza okugyayo paka 3 bw'afiira awo famire ye eyina 49,600 ok nze ku myaka 8 gye gimu nsasudde tota 18,846 18,846 nina meka mu cash value 0 bwe tufiira awo fembi
Nze nina emitwalo asatu gye nasaba singa tufiira ku 79 fembi. Nze nina emitwalo asatu gye nasaba mbiru aina ku 79 mbiru aina 49 eri famire ye. Nze ze nsasudde zisinga ezize. Okay. Now, singa tuyisaawo ne tugenda mu 85. Fembi tukyali balamu. Nze jjukira nakoma okusasula 88,000 ku 67. Ebiseera ebyo nina 37 mu cash value. Banzikiriza okujja 37. Bwe tufiiraawo fembi ku 85, nze famire yange egenda funa 55,000. No, eno ye mbiru mpozi. Nze ali mu triple. Nze ali mu eri company. Mubiru family ye gena fune 58,000. Nga tufiri defe na ku 85 years. Ye asasude 88,000. Nze sasude 18,000 mu triple mugundi. 18,000 murundi na munkaga. Fembi bwe tufirao. Mubiru afuna family ye fune 58,000. Mubiru mwasatu. Family yange funa meka. Njana kula wabu weda muli mukirasi. Famile ye funa ngangana. Wanji? Famile ye funa ngangana. Famile yange e funa ngangana. Zero kwa ngangana. Kakati njagala tuti njagala manye. Police yani esinzo kubere expensive. Yori. Atafuni. Butamanya. Wa zero. Chibababa gama antiraisi wa bei. Butakula chi? Butamanya. Wawule omuntu agenda sanga mbiru wa mgambe. Osasula dola mmeka. Osasula dola. Osasula dola. Bibiri mwasatu kumitwala asatu tetwenkanya emyaka ndituje enkanya tetwenkanya buli kimu nti tetulife n'abasajja ntufe natuli nze mwai sente zensasula asatu mweza asatu munya gwenga bakubba kumbe in actual sense yegwe babba. Okumanya chikuru nyo. Okumanya chikuru nyo. Eyo company, eno kundi jenkulaze, baji wanze, ila baji mpereza bulikasera. Baji mpereza bulikasera, chipapulera na chiterika wano, wakuyeduachi, kubanga bwenda maro kufuna knowledge, nentandika okubisoma nensoma n'obunyukuta obwo obutono obugamba ki. Because to me, obunyukuta obwo buli very important. Naye bw'oba tomanyi, ogamba bugambi mwami kakande, ebintu byammwe ekikulu biri expensive. Nze swearance njifuna wali bajimpa. Mukwano gwange ajiina $34. Well, no problem. But ajitegeera. Chechigeno tuko zisomusomo. Twagala okutegeera. Because once you understand, it's okay ne bw'obeera nayo. Naye njagala ogikole ki? Ogitegeere. Waliwo ayinayo ekibuuzo. Waluwa abuziza insurance. Insurance ayo jobuza it's a community life insurance. Yes, ebera term life. Ebera term life wabula bajiwa community. Chitegeza ebera anga group life. O, community agenda neganti tuina abantu bangi mu community yake. Naye bayinza obutasobola kusasula sente nyingi
mu insurance. Twagala yo ka insurance ng'omuntu alina sasula akasente katini. Ekole ki? Azikibwe. Now, chitegeza, it again decreasing at watch because the cost of insurance is going to become higher as you grow. Njagala okujjukiza buli kaseera nkyogerako wano nti mu insurance waliyo kye bayita cost of insurance. Cost of insurance ekula naawe gy'oko mukula gye yeeyongera okuba ennene. So buli lw'osasula insurance sente entono kitegeeza nti cost of insurance eyo egenda tuuka egiremerere. Buli lw'egiremerera y'ensonga lwaki egenda kutuuka ekole ki? Eggalewo eggweko. So community insurance ebiseera ebisinga kwevola abantu bagamba nti bwetugikuwa kaakati nti bw'ofa tukuwa emitwalo emeka ebiri gikuziike naye singa oweza emyaka enkaaga kuwa mutwalo lwaki? Because cost of insurance yo nnene nnyo ate kati ssaawa eyo esobola kukonteininga mutwalo, so it is not their problem. It is what you signed up for. Etuuka ekiseera n'obanga kati cost of insurance ekuze nnyo esobola containing 1,500. Tebabaga nti bw'oweza 6,500 bw'ofa tukuwa 1,500. Kubanga cost of insurance sente z'osasula zisobola 1,500. Kifuba bw'otuuka n'oweza 7,000 ng'aga nti kati cost of sente z'osasula tezikyasobola kugenda mu cost of insurance. Kakati insurance ekoze ki? Ekomyawo. Kibategeeza kye kitegeeza ne group life insurance. Ndoza nkuzeemu iPhone. Nkuzeemu, can you unmute? iPhone. iPhone abuza, so that means I will have paid for no benefit. You pay for a benefit as long as you die within that period. You just have to make sure you die within that period. Kizibu butafa kyekyokka. Sibu nange nnayo ekibuuzo. Buuze? Yes, sir, buuze. Kakati njagala kubuuza enkolagana eriwo wakati wa surrender value oba cash value death benefit ne premium. Okay. N'ekirala njagala onnyonnyoleko enina ebibuuzo bibiri. Nchila njagalo nyonyoleko mu setting up the IUL levels esa kwezili mu ya increasing death benefit ne ya level death benefit ne return of premium. Okay. Ekibuzo ekisembyeyo kiwanvu mu njakiddamu wiki ejja nga mande ajja kinzijukiza bw'anaaba tabyerabidde olumu yerabira okusinga nze. Amande. Togamba yerabidde olumu yerabira so ekibuuzo kye kisoose kye njagala okuddamu different oyagala nkwasaganye wakati wa surrender value death benefit ne premium. Premium kitegeeza sente z'osasula buli mwezi. Okay. Buli sente z'osasula buli mwezi oba z'osasula buli mwaka oba buli myezi mukaaga gwe sente z'osasula ze bayita premium. That's one.
death benefit ze sente ze famile yozefu na singo obo ofude at that time era death benefit yeyo ekyuka okusinziira ku kika kya insurance kyokola ki kyoyina nti bw'oba oyina term life oba whole life ebeera definite mitwala asatu gaba asatu kitegeeza woofiira wonna oba ofudde mu wiiki emu nga wakagifuna oba ofudde mu myaka abiri nga wagifuna dda oba ofudde asatu gaba asatu ye death benefit kale ate bw'eba mu IUL ekula kubanga jjukira nti oyina investment so bw'ofa death benefit yeegattako sente ze wasaba n'eziri mu investment ensonga lwaki wano olabye bwe nkulaga wano eno ku example zino ze mbadde mpa olabye nti wano omuntu ono ayina emitwalo kumi na wano death benefit wano death benefit ya mitwalo ena kana ana munaana okay wano ya ana mu mwenda wano ya tano wano ya tano mu wano ya kati wano why lwaki ekyuka mu wano okukendeera is because the cost of insurance efuuse higher eri naye ne bwefuuka higher tesobola kukka wansi wa sente ezo ze wasaba ate etuuka neeyambuka in any case okay so kitegeeza nti death benefit ezo sente ez'okola ki famire yo zeefuna then netubeerawo nekye bayita cash surrender value. Cash surrender value kitegeeza ebintu bibiri ekisookera ddala singa ogamba nti polisi enjivuddemu nze mumpeeyo ezo zino ze bagenda okuwa eziriyo ku time eyo tugambe nti no polisi ogivuddemu ku myaka kati for example ono ali 70 okay naga nti nze ebya insurance mbivuddemu mumpeeyo sente ze mumpa bagenda mu emitwalo 19 mu 13 so nga ate ye yasasula emitwalo 8 bamuwe 19 at that point naye ate bw'aba agivuddemu mangu bw'aba agivuddemu tugambe ku myaka tugambe singa aba agivuddeko ng'agambye nze mbikomyezaawo ng'ali 55 20 years later aba asasuddeyo 5,000 mu 15 naga nti nze njivuddemu ebya insurance tugambe ngenda Uganda bagenda muwa 6,000 yasasudde 5 naye kitegeeza bw'afa famire tebajja jjuwa asatu gali ge yasaba kubanga insurance akoze eki agivuddemu agitidde mu maanyi okay ate ogenda ensonga lwaki ogenda kulaba nti wano at one point wano ayinawo na zero kisinga ova mu insurance eno jjukira contract ogisayininza ogamba nti njagala mu protecting empaka wendifa tofudde ate mu myaka tugambe esatu ogambye nti nze ebya insurance mbivuddemu kitegeeza buli mwaka oza osasula 2007 mu myaka esatu egisooka n'ogamba nti mbiviiriddemu awo tebagenda kuddiza ssente kubanga contract ogikoze ki ogituze bw'oba ogiviiridde mu gwokuna bagenda kuwaayo 2022 bw'oba ogiviiridde mu gwokutaano bagenda kuwaayo 15 like that so sente ezo ze bakuwa zigenda zikula kati era kolumu eno ze sente z'osobola okwewola nga naye polisi togigyemu oba okuwithdrawing oyinza okugamba for example nti wano ninayo omutwalo gwange mugumu mu 10 ze nsobola okwaccessinga naye njagalayo 15 ninayo ekizibu oba ŋŋenda Kampala naye akawunti yange eno banzikiriza okugyayo omutwalo gumu mu 10 kanzigyeyo 15 zange oba kanzeewole kikirizibwa bw'oba ozeewoze bwewozi zino zisigala zikola amagoba naawe onoozizza bw'ona oba tozizizza bajja zijja ku death benefit ng'ofudde okay
Now, eyo ye ndoza mikwasaganyiza bulungi ebisatu ebyo. Kale che webale nnyo sebo. Kye mbadde njagala okumanya nti omuntu bwe yeewola ssente cash value manya ku surrender value bwe yeewolako ze yeewoze n'atazizza tekitegeeza nti nno death benefit ye beefudde wabula baba bagenda kuzijja singa alifa baba bagenda kuzijja ku death benefit kakati cash value ne surrender value ne death benefit kiriwo ekisinga obukulu byonna bikulu kubanga omuntu asobola okwewola n'akomyawo yes waliwo ajja okwewola leme kuzza naye oli bwe yeewola n'agamba neewoze naye kanzizeeyo akasente kange kaleme kukola ki okwonokako kubanga kyentegedde ekirala nti kasi togamba nti surrender value nze mu mpaaka nga ekivuddemu oba ofe fiiti nze ki exactly. Oba okivuddemu naye bwe weewola obwewozi ku ssente ezo yes oba tokoze death benefit ye eba ekyalimu eba era singa ogamba katugambe wano eno ku myaka gino kumi okay osasudde emitwalo ebiri kasanvu toto kakyanga otandika at that point akawunti ye erimu emitwalo ebiri mu enkumi ssatu bakukkiriza kujjamu paka emitwalo ebiri mu lukumi ebiri mu lukumi singa oyagalayo mutwalo omutwalo ogwo singa ogwewola wano ogwewola kitegeeza ojjagguzza okwewola kitegeeza njazizza okuwithdrawinga kitegeeza sijjazizza byombi bikkirizibwa ojjukira bwe mbadde nkulaga ku Rockefeller njogedde ku kintu kye bayita okwewola verses okuwithdrawinga oba okijjukira nti emu ku lesson ze tuyiga mu Rockefeller kwe kwewola ssente zaffe mu insurance mu kifo ky'okuziwithdrawinga yadde okuwithdrawinga kukkirizibwa singa owithdrawinga dollar mutwalo wano okay what will happen kansooke nkikulwaningiremu wano okitegeere ku myaka kumi n'ogamba nti I am withdrawing omutwalo gwa dollar okay so njagala ku withdrawing nga mutwalo mutwalo ku myaka kumi mwami Mike osobola okutulagako wo withdrawing ayo mutwalo ne tulaba bwokiteeka wenkiteeka sikitegedde ekyo ekibuuzo kati woba nga o demonstrating a illustration ng'olaga omuntu ekyo ky'oli mugamba nti ati the 10th year ngenda ku withdrawing ayo omutwalo osobola okimulaga ku illustrator n'aba nga akiraba yes kyendi mukola wano lwakuba sisobola kulaga wano ku screen okay yeah so by the way mbadde njagala okwebaza okunzikiriza okuyingiramu wano ani oyo ayogera enna kiri owahani ani ifa nsanyisa okuwuliza kale ssebo bannaye mbalamukiza wewaawo okay kakati ngenda kukulaga mwami mubiru nzizeeyo ku akawunti yaffe eri olaba nti tuwagambye osasula dola meka 2,300 ku mitwalo emeka ku mitwalo asatu okay ku myaka kumi tugambye nti ojjeeyo in the 10th year okoze ki owithdrawing eyo omutwalo olaba wano nti obaddeyo na mutwalo obadde wano nkikola ento egiraga
Okugiwandiikamu. Okay, kanjipandike ku screen. Olaba wano, wano ku myaka ogw'omwenda obadde n'emitwalo ebiri. Okay? Ng'okkirizibwa kujjayo paka gumu kasanvu. Ntegeerekeka? Wabula n'ojjayo omutwalo mu mwaka ogw'okumeka? Ogw'ekkumi. Bw'ojjayo omutwalo, olaba ssente zino nti in actual sense zandibadde more than mitwalo emeka ebiri. Cash value yandibadde more than maybe gyandibadde mitwalo nga oba esatu mu something. Naye olw'okuba ojjeeyo omutwalo gyandibadde actually mitwalo ebiri mu enkumi ssatu. Olw'okuba ojjeeyo omutwalo kyegivudde gifuuka gumu ssatu na wano ogwandibadde emitwalo ebiri kati guli mutwalo. Ntegeerekeka? So kati okwo kwe ku withdrawinga. Ne bw'obeera weewoze bwewoze omutwalo, bw'obeera kati bw'oba ozi withdrawing ekitegeeza togenda zizza era ogenda kutambulira mu ogenda kutambula mu ki? Michael. Yes. Michael, kati nkiraba nti bw'okola withdraw egyali emitwalo asatu mu ebiri. Gifuusa asatu mu gumu. Gifuusa asatu mu gumu. Okay. Wajjeeyo omutwalo wakati gundi death benefit eba ekendedde exactly. Mpaka bw'olizizza. Death benefit jjukira gy'oba oliddemu. Ne cash value. Gy'oba oliddemu. Okay. Okay. Jjukira death benefit erimu ssente ze wasaba plus eziri mu cash value. Ezikuze. So buli bw'ojjayo kitegeeza toto naye ekoze ki? Ekendedde. Now bw'ozizza nga ziddayo ng'omutwalo ogwo guddayo. Bw'otazizza y'ensonga lwaki bakola ki? Bazi withdrawing nga baziggyako ku ki? Ku death benefit yo. Ntegeerekese. Okay, Socrates abuuza. How does the insurance know my risk appetite? Where do they invest my money and what percentage do they give back? Can you run numbers for $100 per month? Mwami Socrates, can you unmute? Kubanga tubuzaida chikatano, ewe yonawena nyinzo butasoya bikola. Unmute, Mwami Socrates, oba mchara Socrates. Mwami. Greek philosopher. Can you unmute? Socrates. Taliko. Socrates mpozi wali ani? Naye nzijukira erinnya eri. Okay, Socrates ngenda kusaba okwatagane n'omuntu akuinvite nze wano okurunninga numbers ezo. Ajja asobola ozikulaningira oba osobola okunkubira esimu yange ngenda gikusomera naye how does the insurance know my risk appetite ekyo sikitegedde eyo question sikitegedde where do they invest my money nga bwe nkugambye nti nno eno index kitegeeza ssente zikula okusinziira ku katale ke bayita index. Index engeri gye zikulamu. S&P 500, the top 500 companies, and the European companies 50, Eurex 50, neaka China. So, bwe sente bwe zikula, bwe bazikuwa. Bazi investinga wa, bwogenda mu cities ezisinga obungi. Ebizimbe ebisinga obunene, bya insurance. Bw'oba oli Boston, genda okebere ekizimbe kye bayita Prudential. Bw'oba oli New Jersey genda ndaba ebizimbe ebisinga obunene bya Nationwide oba bya ebizimbe ebisinga obunene muno mu America ebisinga obungi mu cities ez'enjawulo bya insurance.
Okay? Na ye, at what percentage do they give back? Echo weda nchinyonyola. Na ye, era, njia kusabu kwa taka neno muntu, aku invite inze, ajia kudamu, ajia kuraningira illustration, oba, ogenda kumkubile simi yange, ngira juu anika wa mchati. 781-363-5258. What is the maximum amount of money one can invest annually in his policy? Elifaz, chisinzira ku policy yo. Kubo ina policy ya mtuwala asatu, maximum CM no ina policy ya tano. Maximum yes CM ne ya ina million. So chisinzira ku policy yo. Buliomu aina wakirizi wakoma, ania mukiriza IRS. Kubanga jukira sente zote ziri taxed. So, IRS take away komo. Mega manti, to take a musente kusu casino. Okay? Gozisusa, then zifuka taxable. Police fuka taxable. Shibaita modified endowment contract. Okay. Kastanda basmani wanumanya nti angoba. Mwami maiko nyongere kukone kwa kukogambi police value. Ne miaka. Ne risk class. Owe miaka, owe mituala tano nga ine miaka asatu mwe vidi. Nowe miaka, nowe mituala tano nga ine miaka ana. Era sente zawe zibateka mziba za njawulo. Za njawulo, exactly. Ne risk class. Exactly. Kwebale nyo mchara nifa. Okay, mwebale nyo, mwebali edara, ninaida chikabili zoka, njagara, ani abatubuza kwa wana? Robina tubuze yuko? Ne iPhone 5? Tubuze yuko? Mwami JB tubuze yuko na awe, mwebali kubira kukwe, usoso kula waku msomongu, na kubira yuri wakuna. JB tubuze yuko sebo? JB wafasani. Unmuting yourself. When in Namaiga na mandi takumanyi or ino kole nyo na akumanya. Ma... Kona mwise mwe God. So gene ko wamma. Ni wini chichi choize kukasiko nawe ndo za nerugwe kusose nso nga china mani takumani wanji kazi nda ukakanyo kwegula kegude katinkuya mami jebi nkulaba na yesi ku to unmute inze sebo. iPhone. Yes, sir. Hey, Sebo. Tubuze eko katono. Amina. Muli mti yaba Sebo neba nyabo. Tulibulu njo. No, eje bisanyo. Yes, Sebo. Gona gange. Hey, nsanyo so kuuliza. Amina, Sebo. Mjeba dejo. Na we walutuso mesa. We wow. Sima tu sima. Bie tuoge deko be making a sense. Ibi making it a data sense biya ambo muntu kora decision. Eri informed. Nuga chichigambe chitufu. Singa rutu gena na otomera butomezi chio sanze. Nochi ingiri lao. We wow. Nesimi uba uliza. Amina. Sebo. Gwenje biani? Sempira. Sempira, ani aku invite nze wano Sempira. Tomcharo yo win ya invite nze. Oh, okay. Bye bye. Oli California nawe? Neda 7 nze ndi mu Virginia. Oli mu Virginia. Okay, we bali kubera ko. Mina se. Okay. iPhone, kuliko iPhone ne iPhone 5 mutubuze ke da 30 second. iPhone 5.
Justin, tubuzeko, usimayo bayi mchala Justin. Owe Uganda. Justin. Sebo jeba leko. Kali nyabo. Tweyanze za tweyanze yeke. Amina. Kana imwe namba la msisa. We wow. Ono ye Juni. Mkisa Justin Smanyi. Mungu babiri. Yes, sebo. Ono mchala Juni. Yes, sebo. Yee. Uganda yeti yeyo. Bakutu mida bakwebuza. Yee. Agame zija. Okay, we vale. Robina. Cha Robina tubuze ko. Robina. Okay. Gena. Tugenda komawo mwebale nnyo mwebale eddala abagenda okusoma mugenda komawo musome Sumani ndoza nsokenzi jekuwana. Okay. Mwebale nnyo mwebale eddala okubeerako mweyongere okubunyisa enjiri tusobole okukyusa fenna community yaffe kuwuliriza bye tugamba. Musibe bulungi namando inayekyo semba yugamba. Akatalikeka. Banyabo ne basibu tweyanziza nnyo mwe bali kujanga entakera ne tusomera wamu. Bwe tutyo bwe tuba tukolanga. Tuinvitinge nga bannaffe okusinga wano. Tukyali batono nnyo. Community ya ffennene nnyo ne bane tukyali batono nnyo. Nkakasa buli ajja ekikuwaliriza okudda kubanga oba olina eky'omugaso kyo ky'ofunyemu. Ate y'engeri yokka gye tugenda okusenvula. Y'engeri yokka gye tugenda okukyuka. Y'engeri yokka gye tugenda okwekyusa ne famire zaffe ne mikwano gyaffe. Saba Mukama abawe omukisa musule bulungi tuddemu okulabagana. iPhone 5 nga tetunnaba kuvaawo mukwano weebale kujja mbadde nsaba oyogere unmute obeeko ky'oyogera ky'obadde ogenda okugamba. Unmute mukwano. Kama fe bazibwe. Amina nyabu. Nange mbalamusiza. Amina. Ili Firubwama. Mama, webale kujja, webale kubeerako, tukulinze ne mu ofiisi, tusuubira ojja kuyitawo olunaku lumu Mukama nga tusobozezza. So, twongere okuyiga, Mukama batukuumire. Mweraba musule mirembe mubeere mirembe paka tunaddamu okulabagana. Ab'oluzungu temwerabira bayite enkya ku Friday nabo basomenga ku musomo ogwabwe. Tugabanirenga wamu y'engeri yokka gye tugenda okukyusa community zaffe Mukama abakuume.